Ochali ku lifestyle weba lakande kotwa no tugobira kulo mu bamanyi na seka Omar. Seka nkwandiza nate. Alhamdulillah. Okay. Sheikh Omar omusomi weduwa manya ni dobozi. Mhm. Enamba eri 07 musanvu 2 mhm. 9 mu 2 14 9. Oba 07 03 5 mwemu 3 mu musanvu 04. Okay. Ngofuna Sheikh Omar obutelevu. Seka. Naam. Wagea no gamba Abitexi. Yeah. Aje wo musomere du Abitexi na Ghana. Mhm. Abitexi yagera ma finali ku TV. Yeah. Na rumba ku TV jaba kwanira kumpeo live. Naam. Seka basajja musajja uyaba. Nga na abana be bamulaba. Enno abagalwa abalonji. Nabagamba kino nti obuzibu obuzibu bubako ku muntu. Muntu abera wonga alina obuzibu. Mhm. Katala omusajja agenda ku TV. Nga n'abaana be bamulaba. Na kwa kwane asaze wawe muke because of love. Wali mukwano kwali kuwemuka. Kwali kuwemuka okwera ku kisige yote balavu. Mm. Nasinzira na kuyigana lifestyle ne mbagamba nti Abitexi ya gamba ba amaloga kitufu amalogo jiyegali. Mm. Ne baba ba kuloga nze kafulu wo kujanja ba amalogo ntudde wano. Okay. Nangama musimanya agenda Tanzania anonya dagali loga mama fina amukirize alagawa nakugamba tewemenya Abitexi. Oli mukwano gwange ne namba yange ye kya mujina Abitexi. Mm. Jangu ntuke koyo. Oje nkusomere dua mu lunaku lumu. Lwengendo okukozesa nga nsome dua. Yeah. Bwezi were naku satu nga mama fina tanna kunonya omukuba embaga. Mm. Oba kukuba embaga kuba kati mama fina ya inamu kasento okusinga kwa Abitexi. Abitexi ya gama fina linga musirikira sente ze. Mama fina ya gama ngawenziza nga bozizayo nga banziza bozizayo. Era mama fina na gamba aliwili ngi okumudiza busente. Ko musajja wazo nende kam banka. Aina ye chayagala. Mm. Nze kuga Abitexi. Jangu nkusomere dua. Mama fina akwa akuwase. Kubaki oyagala. Oba oyagala kumuwasa. Jangu ala nkusomere dua. Ajja kukuwasa. Nze nsibye. Nsinzira ku Uganda lifestyle nga nsaba bato. Naba abeeyita abalogo. Mm. Owulira. Omaze bango gisaba teri yavuddeyo. Abitexi jangu gobele ekizampo eri byenjogera eri abantu. Okay. Abitexi tambula ne wonogira mu kamera lunana. Ogamendi ntudde maso ga Sheikh Omar injagala kuwasa mama fina. Ngenda kuwe naku nga n'abantu bonna balaba nti naku weziwera satu nga tanna kuyita kukuwasa oba kumuwasa siddamu kusomera muntu yenna dduwa. Okiwulira? Era n'abantu bonna miliyoni ne miliyoni z'abantu abazze batula maaso gange nga mbasomereddwa. Ngenda balirira okubeekongerako, okubeemonkoolerako, okubamalira obudde bwabwe. Abitexi nga omulaneze mbazuulu analija. Kiva gyali olwaleero nze kyemmanyi. Kyemmanyi kulaavu obaako n'omuntu gw'onga omwagala. Ekozesa kyonna kyoyagala. Olaba yasalawo naawe muka n'agenda mu studio za TV. Nga laavu emuluma. Kati yeyo laavu nga nze agenda okutuusaako kyendi. Mm. Embazuuluulu zijja kudda wabbali. Okay. Otambula ojja ontuule maaso, nze nkuwe dduwa, mama fina anyonyogera essimu yo ne bw'anaaba yagibulookinga ajja gibulookungula. Ne bw'aba yagijjako nga tagirina ajja ginoonya akukubira essimu. Odewo ekintu kyangu nnyo naye gwo kikalubya. Kati wuuyo ogenze kuwemuka nalaba wano bwalabo bakugamba yi taata muzeeyi abadde ki. Ate oeri n'omuwa obuyinja mama fina nze sikwagala nina owange. Ate nze nyina n'obusungu. Sagala kwana mukazi nanneekolezaako lwaki onneekolezaako. Nga nyina. Oyagala olukwanakkiririza. Nga nyina dduwa zange. Ani bw'omanyira manyira. Abitexi gobere awere ekyokulabirako. Jangu nze kavuna ontuula maaso gange bwe kapapapa. Kiriza! Kale oba toyagala kujja na kamera jangu mu nkukutu. Nze kye njagala jje. Osomebwe dduwa ofune ky'oyagala. Nasinzira kalenda. Kambuuzeemu ekibuuzo kikusee. Yeah. Nga tuvudde ku ekyo. Mm. Abantu nga Abitexi bano. Mm. Tebali mukona kitibitiibwa by'abantu na buwangwa bw'abantu. Okubeera nazzukuna abantu bakwananga bannaabo mu nkukutu. Omuntu ajja ku TV naga nkwagala. Kiva ku ki? Anti kaakati olwaleero nga bwe walaba mmwe lwakuba mulina kye mutamanyi. Nsinzidde kuno mirundi emeka nga mpita Abitexi ajje musomere dduwa yali azzeeyo. Talina nnamba yange ey'ekyamagoloza lwaki tajja. Kati nga ntunudde mu kamera za Uganda lifestyle ogololoza Abitexi ali siriasa ayagala kuwasa mama fina.
Mwendo oza? Nedda. Goro oza achi. Kwa kati gomu beramu. Kariyoki. Gwani. Kati mtu nuroro wale ilo kugamba mula biwa Uganda Lifestyle. Hati nabagamba mjumbire nyo kusubscribe inga Uganda Lifestyle. Elaba subscribe. Kwe kusinzi ile nsibuko ya mazima. Mm. Abite kisine mama fina bali mukatemba mukariyoki. Gubazanya? Ya. Yeah. Jangu kwe kule. Abite kisa ya gara kamera. Mama fina ya gara kamera. Na mama fina ya gara kamera. Mm. Kwa lorwe njini njini. Mumutunulia mroze, mbwema mugamba nimba. Kwa lorwe njini njini. Mwala banga bagaddewo studio. Studio. Mm. Abite kisi yali wabwe wawo. Mm. Ya ingi lokuveri kumuliango. Umuliango kwa spaka wali ingo ingi. Wali ingo tanikila manjiwa. Wali tanikila. Wali atudela. Najana ingira. Najana atura kumuliango. Nea nasika ya katebe akali yao. Awatewa mela oka form. Wali waka tebe weka tika wakulanga zuna. Katuwa mwawo kawamu. Na ye. Najana agwa kukweko studio. Na miranga ayamba dene la pelo. Hei, penama ya vayi wali mkabila abirina. Najanga ayamba dene la pelo. Na atunuruwa mu kamera zona. Ngali yao zijijia wita. Gwe mumanye banga. Dietuwera ku TVA. Okusetinga. Okusetinga. Akisela chajibitu wala. Kubanga onana nezila review za vayo. Kakati. Mukiriza mugane bali bali mukatemba wabu. Chilegeza Alexena mazobi teka teka bionde. Biona bionanga Alexena abivaze. Era ne mama fina ne mama settingo ino kweka ngamwao ebanange vite banange simwagala nyoko seko gambeti nyoko byonna bya bipanga bupanzi bali bagala maulire abite kisita yagala kwa mama fina nze manyikira asabite kisizalia manyikira asabite kisizavu gabiwana bito bijujuru sasa mama fina baba kadeta ina java twala balira ko swaga maulira bafunira ko maulire ukitegera ne mama fina taina ja twala bite kisima mama fina yagala abachajja banene nene abali serious abakuzemu mu myaka abakola mu ngate bali mu movement ngane sente weziri ngabane sente weziri kati mama fina taiza kutwala musajja ngatali mu ngali mu people power sente bamtolera kontrole sente bakutolera kontrole mama fina wa movement abita kisiwa people power kati ngagamba watu aloyo musajja alina kasajja kana mama fina yagala kusajja banene mu mubuka balabi ba Uganda Lifestyle bali balagala kamera bali mkusanya katemba katemba mbaba twali loko mbanonya zira x zi views eri chano za bwenga zikola bya kisiru no sense oli ku lifestyle nyoko ngotugoberede seka naam bela bulunji zengenze alhamdulillah okay.